Mukitambiro kya Missa enkya ya leero ku Ekereziya ya St. Christ the King e Busimbi ng'egendereddwamu okusabira omulimu gw'okumenya ekkanisa eno oluvannyuma ekkanisa ekyusibweddemu ezimbibwe buto wanamukulu w'Ekereziya ya St. Noah Kiyinda Mityana Reverend Father Stephen Lusiba asabye abakkiriza okufaayo ennyo nga basonda ensimbi ezizimba ennyumba ya Katonda. Ekkanisa kituwaddeyo era abazimbuluzi kiyekireete kiraba. Reverend Father Stephen agamba nti ekkanisa eno egenda kumenyebwa olw'ensonga nti beetegekera ebikujjuko bya Mityana Cathedral Parish ng'ekuza emyaka 6 nga bali mu kigo eky'emityana. Olwatandikiriza omulimu gw'okumenya ate n'okuzimba kyeki kye bagambye ziyiza ate zinkezikinobituna byenyumba byenjogerako so bimu okumenya bino ebimu ennaku naye nga ate lunaku lwasanyu tibonoba tomenye tujja kuzimba so kati awo tuli ekirungi ekitunoonya tujja kukituukako naddala nga tukolidde wamu. Onayongeddeko nti kino bakikoze ng'ekijjukizo ekiraga nti waliwo omulimu omupya ogwakolebwa mu kukyusa ezimu ku Ekereziya enkadde era ne ziddizibwa bujja. Yesu abakristu w'Ekereziya eno nga ye minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abakkiriza okusanyukira omulimu gw'okuzza Ekereziya eno obujja ng'emenyeddwa. Ekisinga okuba ekirungi ng'olaba ekintu ekibadde waggulu ate kikkirira naye ate singa ne Yesu yatukirira ku musaala oboolyawo tetwandikoze eki tetwandinunuddwa awo no twetaaga okumanya twetaaga okufuna obulumi obw'ensonga tubadde n'Ekereziya yaffe egenda kukkirira ku ttaka olw'okufuna ekyo ekisinga obulungi ate n'ekisingira ddala ekibadde ekisomesa gye binaggwera ebifuuse parish. Ssentebe w'akakiiko akakola ku by'okuzimba Ekereziya eno Ssennoga Emmanuel ategeezezza nti kino kikoleddwa olw'ensonga nti ekkanisa evudde ku mutendero gw'omutindo gwa sub parish nedda ku mutindo ogwa parish nga ensonga lwaki baagala nayo kugikyusa. Stage ey'okuba sub parish tugende ku stage eya proposing parish era nga tulina okuggyawo Ekereziya eriwo leka Ekereziya eri ku mutindo ogwa parish bwe tulimala okuzimba Ekereziya n'ebigenderako byonna ate awo omusumba ajja kujja bw'aba amatidde agitongoze okubeera parish. Hasif Sekiwunga ne John Bagenda BBS Terrify na gy'otobadde. Kale mwebale nnyo bannaffe bwe tuyongere ne gy'otobadde.